ama bufunzo we kitalo kibulirize nobwegendeza kubanga kigasa gwe wadenanga atera kingasa mulenya na mukama fa Yesu Kristo mwana katono mulamo yera kisoma kusomye sigera kuchogera bwo kesi nenga abatuga uli kuba chikuli nyo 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 gwe kuchulira mulenya na mukama fa Yesu inga kitandika nti kitandika nti Dr. Micho Kola omubulizi wenjiri ndachinku okuva mu ggwanga lya America wamu ne kitongole kya kitongole kya kino hiru ya wamu ne kitongole ikanchide munati katolo Dr. Micho Kola omubulizi wenjiri ndachinku okuva mu ggwanga lya America wamu ne kitongole kya Heal the Planet Global Organization bakwaniriza mu East Africa Fire and Anointing Conference egenda okubeerawo ku Sharing Hall in Zambia runo lwakutandika oba lwakubaawo oba runo olukungana lwanaku bbiri nonda ku olukungana mukwano gwange mulungi lwanaku bbiri kiwulire runo olukungana lwennanga si lwa wiki si lwa mwezi gogama najja lutandise nnaku ssatu bagamba nti no olukungana lwanaku ziri bbiri okutandika ku lwokubiri ngennaku z'omwezi munaana omwezi ogw'omunaana n'ennaku z'omwezi nga mwenda omwezi ogw'omunaana kitegede mukwano gwange mulungi n'olukungana lwakutandika ku ssaawa m ey'okumakya otuuka okutuuka akawungeezi n'olukungana lwakutandika essaawa emu ey'okumakya okutuusa akawungeezi era nga wagenda kubeerawo okusabira abalwadde kino kikulu bw'oba oli mulwadde olina mulwadde mulete mu lukungaana luno ogenda kubeerawo okusabira abalwadde olukungaana lulimu abaweereza b'enjiri oba ababuulizi b'enjiri ab'amaanyi kitegedde omugenda okubeera omugenyi omukulu agenda kubeera mukadde waffe Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ye mugenyi omukulu mu lukungaana luno okukoteeka abaweereza ba Katonda ab'amaanyi abafukiddwako amafuta ku lw'olukungaana luno omuli mukadde waffe Bishop Dr. David Livingstone Kiganda Ssaalongo agenda kubeera omu ku boogezi mu lukungaana luno okwogera kuteekako mukadde waffe Bishop Michael Chaze owa Omega Healing Center e Namasuba agenda kubeera omu ku boogezi mu lukungaana luno wamu ne Pastor Merida Namutebi y'omu ku bagenda okubeera aboogezi mu lukungaana luno gwe mukwano gwagwo mulungi mwe muli munnabyanjigiriza omukugu gw'omanyi ennyo Fajiru Mande y'omu ku bagenda okubeerayo mulinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu ate wali omusajja wa Katonda ow'amaanyi ono yeta atumiddwa mwana ye Bishop Thompson Byamugisha naye agera kubeera omu ku boogezi mu lukungaana luno ate olwo njogere kindeke ki mukadde waffe Professor Simeon Kaiwa naye tatumiddwa mwana gwe mukwano gwange mulungi gwe kitege gwe kikakatako kubeera nga weteekateeka bulungi we programminga bulungi togezaako n'osubwa leeta mikwano gyo leeta abalwadde leeta abalema kubira baganda babali mu kyalo bakadde babali mu kyalo obagamba okutandika ennaku z'omwezi nga munaana omwezi guno ogw'omunaana n'ennaku z'omwezi nga mwenda omwezi guno ogw'omunaana olukungaana mukama atukyalidde mu ggwanga lyaffe mukama atukyalidde muli mu nnyana ya mukama waffe Yesu Kristo ng'akozesa omuweereza we okuva mu ggwanga lya America Dr. Micho obadde omanyi nti oba Micho oli omutendesi w'omupiira Uganda Cranes ono musajja watonda yafukibwako amafuta ag'okuwonya yafukibwako amafuta ag'ekigambo yafukibwako amafuta bw'abuulira enjiri abantu beenenya abantu bavaako emizimu abantu basuula emiggo gyabwe n'olwekyo jjangu obeera omujulizi mu lukungaana olwo jjangu olabe ebyamagendo gakolebwa mu lukungaana olwo jjangu olabe ekitiibwa kya Katonda mu lukungaana olwo lwakutandika ku makya teweerabira paka akawungeezi naye njagala okukugamba nti obulamu bwo newadde oli mulokole
wadoli mulokole na yenjagalo kukaga okugamba okukakaza nti amanyi gabo denti bagenda kubera mu kusabira abalwadde amanyi agawonya gemanyi agagagawaza gemanyi gegamu agalete byamagira agaje wa mabanja agasumulule embuto kadawo inzo kubango ina kizibu cho jangu mu lukungano olwo tegedde wali ensambi omanyi nga wakava ku bitalo yambukirizawo nga tonaba kutuka ku dwalo lya ali ensambi awo ku mukono obobwa ogenda kulwegaba ku mukono ogulya emmere aha ekizimbe ekyo bakita sharing all iholo nene lyawo jangu la bechiti bacha katonda na mayiga katonda no mukono gwa katonda mukama jja kwa nyo mukisa mpozi bobango njagala okugamba bobo okumanya okumanya bisingawo oso okutshalya ku kibanja kya fe oso okutshalya ku kibanja kya fe kiri www.east africafireconference.org ja uchadirayo ja kumanya ebisingawo ja kulabe ebikwata kulukunga naluno muninyeri amukama face Kristo.